Banachi binachi DP abe simbio kufanya kukulembeze wevi alo mwitundi biwa kisevienja ulo pake dekusisinka na kuseme mpenda kungiji banasa ulo kuangulamu okulonda kwevi alo kujia wadengaluo kutia nchio kuandika balonzi kwa bademo ebidumida banobali no kutia nchio kuandika balonzo kwa kagwa tikuwa jombi dobulunji songa kabita mno kuandisa abana bama somero mungiri nchamo abana bama somero vanji bebata demu registomu aga maule tuaga funye bajja baleta bakoleti bagezeko kulaba bibasonze kamuno balinga nokwanga bakikoze omulino gwaffe kulaba shuliki tuli vigrant tuli abikandi tumanyite twagala okusinziza ku besimbio kumpi abantu bitondo nsanva ku bulichikumi tebe wandisiza era waliwo kutiyandi kulonda okujja kwandi bamaka vya kamanyi anti abantu abasinga obungi balowooza nti bakoze sandaga muntu okusobola okuba kalulukano kyava kumanya nti bagenda kusimba mu mugongo ekyo kyakosa abantu nebaga nze sijja genda sijja genda ekyo bekennenye bwekennenya nnyo mu kulonda wano nkirabamu engeri y'obubbi mwebuli era abantu batono olw'embeera enkyukakyuka nti akalulu baakasazaamu akalulu bagamba kulondebwa gye kuli abantu amaanyi ne gabagwamu bino byonna bibiwaliriza bannaddippi okuŋŋaana era ne basaba akakiiko ak'enjawulo okwongera okutonda bannaddippi abeesimbyewo mu balonzi n'okubasomesa ku ngeri entuufu gye balina okulwanyisaamu okubba obululu Sentebe wa DP atawala gombola ya Makindi Ssaabagabo era omubaka wa Paalamenti Emmanuel Ssempala Kigozi Ssajjalya Abeene agamba nti wadde NRM tetudde kyokka nabo bakuwangula akalulu kano mu mbeera yonna. Ssaawa emu abaffe bonna bateekwa okuba nga we bali tukaliza bwe bulina bonna babeewo tiwali muntu ajja kubba kalulu nga abantu bonna abaliwo tabategeera tiwali mubbi abba w'atamanyi. Abantu bebakunze okuva eri babaleebaga nti no oyo adali ku regisita naye taliiko awo waliwo ki siwa wano waliwo akalulu twewunaganye tukubaganyize wamu ebirowoozo ku bizibu ki nangeri ki gye tusobola okubivonoka ono era alabudde nti abategeeza okubba akalulu bamaze dda okubategeera era wano aliko amagezi gawadde abeesimbyewo omulowooza nti ajja okubba akalulu mu butubuulire so njagala okubategeeza ku luno anaakwata mu kalulu kaani Baba kulembeze ba DP ku mitendere egy'enjawulo balumiriza nti NRM okumpi akalulu yakabba dda ng'ekozesa enkalala z'abalonzi kyokka bo badda NRM kino bakiwakanyizza. Akalulu bakabbye dda bawandisiza abaana b'amasomero bawandisiza abantu abatali mu bitundu naye ekyo ng'era abatuuze tugenda kirwanako okulaba nga tukiggyawo. Tumutukebere enkalala. Tujjemu egwe nga nti omusajja si wa muno ono si wa wali. Bino ebijjidde nga n'aba NRM tebatudde era ababaka ba Paalamenti balagiddwa dda ekibiina kyabwe. Okuyamba ku beesimbyewo okulaba nga bafuna obuwagizi ku nsonga y'okusimba abeesimbyewo mu mugongo mu kuba akalulu kano abeesimbyewo bakubaganya empaka ku nsonga eno nga ba NRM bakiwagira kyokka babavuganya gavumenti bagamba kyakutematema mu balonzi engeri okulonda kuno gye kuli kwa kusimba mu mugongo abamu y'emu ku nsonga y'ensonga enkulu ereeseewo embeera eyo ey'okwekengeramu nti ate banandaba batyagundi anaakola atya kirungi nnyo lwa nsonga kati ngaiwaffe mu ssuula zooni nze nsanyukisa nnyo n'olwekyo omuntu omupangisa bwebanamukuba akalulu ke ngaakamusinze wi ng'agenda ngaabatuuze basigalao akaa nempala nakivaivaawo ekisikitidde munaakamu kufuluma mugongo ekyamazima kiyinza okirowooza be tutyo naye nze mu kutegeera kwange nsensonga n'okwagala kubanga kiggwerawo nemmanya ne mwenyiko kontrolingira tyo osinzira ku kino kuba embanga zempangudde siyaba mubuzibu wadde buli abadde mwamuntu mulala kyaddaaki okulonda kw'ebyalo kwakubaawo ku ntandikwa y'omwezi ogujja oluvannyuma lw'okwongezebwayo emirundi egiwera olw'ensonga ezitali zimu Robert Mwanje BBS Terefayina Gambuzi.